kakole nga tebannabakukwata mwana oba kukwata kakole kati akantu aka akatono keyerwanako n'asambagala kakolerawo mu nju y'omwoli oba owuliriza rediyo oba ogula gundi oba ogula certificate ya Buganda oba obeeko for God said do something. Awangaale Ssaabasajja. Awangaale Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Twebaza nnyo Mulongo olw'ebigambo byasomesa ebitatusomesebwa kubanga buli ajja wano alina kyasomesa ekitatusomesebwa kyeki kye tugambye ki kye tulina okusoma ekibuuzo kyadde ki kye tulina okusoma kyavudde ku puroguramu y'eggulu kwe kweyigiriza kino kyennyini kye tuliko ekyokwejja mu buddu ekyokwejja mu buwambe kubanga emisomo emirala tegikyatugaza abaana banasoma tebagenda kufuna mirimu kubonaabona nakuttiŋŋana kino kye tulina okusoma kati kobe inginiya kobaani ekyokwejja mu buddu ye Mulongo kyagambye gwe kola akatono konna ak'omwana omuwere ow'emyaka 8 ng'erisajja ery'ekkiro 8 limukutte naye yeerwanako naye kola akatono ako osobole okubeera nti onunula nnyaffe Buganda. Mulongo weebale nnyo weebalire ddala ebigambo byotusomesezza sebo Buganda tebwasabwa yongereza ku bigambo bya Mulongo. Ssaabasajja Kabaka Mwenda Mutebi omulamuzi wa Buganda Awangaale. Neyanzege Awangaale nnyo Cucu muddo gusiiwa Kabaka wa Buganda n'Obuganda bufune obutongole bwabwo abalungi Abaganda bakatonda okuliza kwammwe kugeraageranyizibwa ku bantu abo abakuŋŋaanira ku nsozi ebbiri ntimba n'emigadde naye nga twebaza nnyo olwa laadiyo eno okubeera nti evuddeyo laadiyo ya Kabaka efuuse ensaale okusomesa ebyo ebyatusomesebwa n'ebyo abalabe bye baatukweka. Waliwo Omuganda waffe mwannyinaffe awulugumya olukomo katumufune Ssaabasajja Kabaka Awangaale era dde mirembe. Atukubidde Ssaabasajja Kabaka Awangaale eno oli ku leediyo y'Abaganda ababaka buulira amannya go nawadde osinzidde olutumire nyabo oba ssebo akazindalumako. Sebo neyanziza Ssaabasajja Kabaka Awangaale ono yogera ne mu birungi omuwandiisi w'olukiiko lw'abazzukulu ba Buganda International nga nsinzidde wano e Buganda. Amiina ssebo. Ssebo neyanziza omulamwa oguli mu ddiiro naye mpozi nga omulamwa tetunnagutuukako nzikirizaayo ompeeyo obudakiika nsooke ntegeeze abawuliriza baffe bimu ku biwandiiko bitwagala okubaweereza nga omukulu tebwasaba bwabasabye imailoizi zaabwe nga tulina ekiwandiiko ekyagenda mu UNESCO nga kikwata ku nsonga z'amasiro g'abasajja agakumwako omuliro mu Maaci wa 2010. Tulina ekiwandiiko ekigenda eri abataka abakulu ab'obusolya okulungamizibwa kw'abajjajjaffe. Tulina ekiwandiiko ekyagenda ewa Ekitiibwa Katikkiro Injinia Jebi Walusitimbi nga kyongera okumusaba atangaaze ku bantu be yagamba ab'enku abali mu Bulanga balemesezza emirimu gya Buganda. Tulina ekiwandiiko ekyogera ku bayimbi ne bannakatemba okubalungamya ku ngeri gye bayimbamu n'omutindo gw'ennyimba zaabwe naddala ku lwa Buganda. Tulina ekiwandiiko ky'abakulembeze b'amadiini. Waliwo ekiteeso ky'okuzzawo amasiro
waliwo ekiwandiiko namutayiika amazima gali tuwa eddembe nsonga ku nsonga abataka abagalana ebiwandiiko ebyo byonna twagala abaganda babeere nga babirina olw'okusobola okutambulira wamu era nga tuli banywevu. Sebo nzikiriza ngende ku mulamwa gwaffe ebyefuna bya Buganda mu Uganda. N'omulamwa gwaffe leero gugaziye gulina emiteeko ndowooza mingiko naye nja kudokolamu egimu abateesa nawo omukubiriza Sebo munanzikiriza awo wenaaba asobodde mukama wange. Sebo nga bwekitadde nti Buganda obuwambe bwerimu bwe bw'Omungereza, ekyo kituufu ddala, era buli muntu yalibadde akkaatiriza ekyo mukulu tebwasabwa kyayogeddeko nti okusoma ebyafaayo bwe tujja okujja amazima gatuwa eddembe. Naye ngera bweri enkola y'obufuzi bw'abaddu nti bwe baali batuyigiriza kyenazuula batuyigiriza ate okutukyayisa okusoma. Bw'osanga omuntu nga yasoma nnyo ebitabo, bw'akwata olupapula lw'amawulire oba ekitabo n'asoma ku mutwe n'alaba nga tewali nnyo kimukutte mu babiro, asoma ku mutwe n'alaga ategedde ekitabo ekyo kyekitegeeza. Asoma ku mutwe gw'amawulire omukulu n'amanya nti ategedde amawulire agawandiikiddwa mu lupapula olwo. N'olwekyo okugyamu Abaganda obuvunanyizibwa obw'okusoma okwemanyiza okusoma ebiwandiiko kibaleetedde okuba nga anafu nnyo mu kumanya ebyafaayo n'okwekubiriza okusoma oba okwagala okusoma. Bagenda okuva mu masomero olw'engeri gye batikkibwa ebintu ebingi nga bakyali mu masomero, nga okusoma kumpi bakukoowa. Kati we batuukira okusoma ebyo ebitabasomesebwa baba bakoowu. Nolwekyo Sebo ekyo kiva ku buddu. Sebo Buganda yo nga tugyogerako tutegeere emigwa egigisibye mu buddu buno, nti omugwa ogusooka bwe gwenkola, omugwa ogwokubiri gwe gw'abantu ba Buganda bennyini abaguyaguyizibwa ne badda ku ludda lw'omulabe ne bakwata Baganda bannaabwe ne babawaayo bo basobole okukoza tosi z'emigaati gye bafunye mu musaayi gwabo gwe bawaddeyo okusaddaaka. Ensonga endala y'ey'okukwata Abaganda babakole nga bw'oddira kiro ya sukaali n'ogiteeka mu pipa y'amazzi n'omala n'otabula, omaliriza ng'onoonya kiro ya sukaali gye wayiye emazzi nga togikola ki, nga togiraba. N'olwekyo ezo zenkola Omungereza zakozesa okulaba nti Buganda esaanawo, Abaganda basaanawo, nti kati waliwo kanjogere ku biriwo kati ebiriwo kati mu nsangi zino z'entalo ebbiri Abazungu ze balwana olw'e Somalia n'olw'e Congo. Bw'otunuulira ekikolebwa kusomba abantu nga babajja e Somalia nga babayiwa mu Buganda, kusomba abantu nga babajja e Congo nga babayiwa mu Buganda,
naye nga bw'obuuza entale ze somaliya ziriwo lwaki, entale ze kongo ziriwo lwaki? Ziriwo lwa nsonga emu, kubba bya bugagga bya kongo. Bwe bamala okubba ebyobugagga bya kongo ate baagala okufuula Buganda ekifo ekyalukale kiyite dustbin mwe bayiwa buli kasasiro. Mulwekyo baleeta abantu ne babayiwawo ne babayiwawo ne babayiwawo nga pulogulaamu ekoleddwa ate abalinga abakulembera Buganda yey'okugamba Baganda muteekwa okuzaala abaana batono be munaasobola okulabirira. Kati Abaganda bazaala abaana batono be babayiwamu abantu, bazaala abaana batono be babayiwamu abantu, babateereddewo ebiduula mulongo byayogeddeko bya Bob Fine, Bob Zimaya biki